Okusinzira ku lupapula lwa mawulire olwanyasa Times mu Malawi, ekiwandiika ekisazizzaamu omupiira guno kifulumiziddwa ekibiina ekifuga omupiira mu Malawi, ekya Football Association of Malawi. Mu bbaluwa eno, Pulezidenti w'ekibiina ky'omupiira mu Malawi, Walter Nyamilandu, annyonnyodde nti omupiira gw'omukwano ne Uganda ogubadde ogw'okulwokusatu olujja mu kisaawe kya Kamuzu Stadium mu kibuga Blantyre gusaziddwamu lwa kirwadde kya Ebola ekiri mu Uganda. Kigambibwa nti kino kizze olw'okulabulwa okuvudde mu gavumenti obutasemberera abazannyi ba Uganda Cranes wadde okubakwata mu ngalo okwewala okukwatibwa Ebola. Mu bbaluwa y'emu, Abamalawi bagamba nti bali mu kuyiga ttiimu ndala gye baneegezaamu nayo nga beetegekera Ghana nga 8 omwezi ogujja mu luzannyo olusooka olw'okusunsulamu abalyetabamu za Africa omwaka ogujja e South Africa. Ne Uganda Cranes okwegezaamu ne Malawi kubadde kujiyamba okwetegekera Zambia nga 8 omwezi ogujja mu kibuga Ndola mu za Africa ez'okusunsulamu. FUFA ikirizo kusazibwamu kw'omupiira guno kyokka n'ewakanya ekyokuba nti obuzibu buvudde ku Ebola. Omwogezi waayo Rogers Mulindwa byannyonnyola. Tebaliwadde kifaananyi kituufu lwaki omupiira guvuddewo. Bino ebirala bye tuwulira ebya Ebola naffe tuwulidde biwulire, baakitubuuzaako emabega ne tubannyonnyola embeera bw'eri mu ggwanga nga teyinza kutulemesa kugenda kusamba mpira. Naye ekituufu ekiyinzika okuba nti kyekifiiriddeko okukyusa omupiira guno, Malawi yakizudde nti okusamba Uganda ng'ate genda kusamba Ghana mpira guli ogw'okusala wani anagenda mu Africa Cup of Nations, ne basalawo banoonye ensi ya West Africa. Aye n'ekyokubiri ng'era balowooza nti kyandibadde kirungi basambe omupiira ku bugenyi so si waka. Kale no ebyo byonna ndowooza bye byagenze nga bijja oluvannyuma technical bench yaabwe teyakirowooza mangu.